jako akawuwo. Naluleju Kongo na ya mubako mchala mparlamenti ya Gwanga achekida walikobulemu na batesobula agamati government ya kuno. Na ya yingire nkola yo kubola ba na bainobulemu kumibili jabwe. Kubange teka aliabwe elian kumibili mumukaga ligambanti kumikubuli chikumi. Kumbalida ya Gwanga elina kugenda kukusoma kwa ba na balikobulemu. Na ya katikusawe nilikatundu kamukubuli chikumi atenga neno. Singa batebaluwa nyenyo, tebasobola kujifuna chokanga na abana bano. Babe tagebi koze sebewe biabwe, kubwabwe, atenga biabeyi, okwa ukana kone bibi abulijo. Kali, kodi, kodi, daoni ya. Nalula gamati government tekomye kuchakubela bila mbia njigirize vyoka na yene mbio bula mbibi abulijo. Ebera bidenyo elanga katino wewayo newetegereza embalida ye Gwanga. Taina muka waido konaka kona kubulambu abantu abaliko obulemu. Kumibili jabwe gamba ngo kubagulile migo chokanga bebaba tebajirina tebasobola kutambula. Eja bini mukaga ligamba. 10% of every national budget. Ukebele ku national level wa local government level. Eina kugenda kusoma kwa abana abaliko obulemu. Ne wanu wetuli kati 0.1%. Era bwe tubate tulwanye nnyo kwegambo yiza n'okwesanga nga tina kyo kitono nnyo ati nga abaana baliko obulemu betaaga abasomesa betaaga scholastic materials nga zaabwe ku lwabwe abamu ate ebintu byaffe bitukozesa very expensive kati nga okugula braille machine emu omwana ali blind gy'akozesa eri mu bukadde busatu n'omusweri. Ono agamba nti gavumenti erina okubafaako mu bya tekinologiya nabo basobole okutambulira ku mulembe. Gamba kukubafunida kompyuta zisobole mbera zaabwe na ye wano mugwanga. Waliwe ngombo e gamba nti abalema bonna bavu eranga tebasobola kubako kyebekolera. Songa buvunanyizibwa bwa gavumenti okubatekera tekera emirimu saako n'okulondoola embeera gye babeeramu wamu ne gye bakoleramu naye nga byonna yabivaako dda. Data oyo tubeere nga tulina concrete data kubanga abamu bagamba 1 in 7 ate basically twandiba tuli 5 million nga oba 6 ne diversity and disability ekyo ntu kubanga bwetuba tetulina data kijja kutuzibwa lya nnyo okubeera nga tuprogrammingira abantu abaliko obulemu ab'enjawulo n'ebifo eby'enjawulo ebeere nga etappinga into this opportunity. Kati nemu ICT tumwetaaga okubeera nga naffe tutambula ne technology kubanga we have the right to access information. Neba za gavumenti ne companies za televisions ezimu ezina sign language interpretation but tutwetaaga ekisinga kawo. Wano wasinzidde nasaba gavumenti ya kuno okweyambisa omukisa gwawe w'ensi zonna okuziyambako ku bantu abaliko obulemu okutuuka mu 2023 nga bino byayogerwa gavumenti ya Bungereza mu lukuŋŋaana lwe yatuuza olw'ensi zonna. Naye kati nze kye nsaba gavumenti kyetwa kundi summit ya gamba gavumenti zireservingewo job quotas for disabled people. Mbadde mbagamba nti nze we nasomera Makerere twali abalema babiri. Naye kakati abalema bangi gavumenti yebali kutukolera eteeka lya affirmative action kubanga abalema bangi bagenda mu tertiary institutions ne universities. Kati nza gavumenti nno abantu abaliko obulema tebasoma abasomye gye bali naye n'abasinga obungi ate bali mu informal sector. Steven Tumusime yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television.